kawefube okutumbula ebitone mbavubuka bannakibiina kya National Unity Platform ebitundu by'emikono n'ebiriraanyeewo bategeka empaka z'emipiira era nga Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yaziggaddewo. Mu mpaka zino ttiimu ya Nanzigo ey'omubaka w'Entenjeru South Patrick Nsanja yeyawangudde ekikopo nga yakubye eya Kiwanuka Sulaiman goolo 4-3 nga gwagweredde mu bunnya. Kyagulanyi mu kwogera kwe akutidde bannayuganda obutava ku mulamwa ogw'okugoba enfuga y'omukulembeze mu ggwanga gy'agamba nti tegoberera amateeka. Ensonga lwaki bannemesa batuukako kubanga batya abantu bannayuganda bonna okulaba nti mukyalemeddeko ate mukyali bangi ate mwagala bazzako. Kyagulanyi ategeezezza nti eno y'ensonga lwaki n'ab'ebyokwerinda mu bitundu ebimu bamulemesa okutuuka mu bantu okubazibula amaaso bwatyo n'asaba abavubuka okwerwanirira basobole okwetaayiza mu ggwanga lyabwe. Nfunye omukisa ne mbasinkana kati saagala munnemese bagamba bye njagala bagamba era njagala basaba musiriikirireko. People power, our power. Kakati wano natuusewo mu magezi kubanga singa bategedde nti mugenda kubeera bwe muti bandilemesezo ku onera asabye bannayuganda obutawuliza bakungu ba gavumenti ya NRM bye bamwogerako kyagamba nti oko kumumeta nziro bamukyayisa abantu. Njagala bategeeza nti bagenda kola buli kakodyo konna akagezako bajja kumulamwa bagenda kuleeta buli kiboozi kyonna ekigezaako tusiiga empitambi. Njagala bategeeza tewali muntu mulala agenda bataasa okujjako mmwe ate era njagala bajjukiza nti temugenda kwetaasa okutuuka nga munyize ekimala. Abaka ba paalamenti bangi ababaddeyo mu mpaka zino nga zikomekkerezebwa era nabo batubuulidde nti za kuyambako mu kutumbula ebitone. Awona abantu bano bonna boolaba baagalanye ekibiina kyaffe bakuwagira bakwenyumiririzaamu nga pulezidenti ow'ekyasa era fenna wamu tujja kubeera mabegawo okukutira eddala lwe tunaafuna Uganda empya. Louis Chironde, BBS Terefayina, Jotobadde. Akati ya ministro mbezo vina vya wegasi, nebi wazibien simbi.